Yeah. Nawe bangambye nkutuseko obubaka bwo. Bubaka kyaki. Abawagizi bwo nti bakwagala nnyo, onyirira nnyo. Bambi nga neyaza abawagizi bange mwebale nnyo. Naye babikusanzizza wa Bruno. Ku Facebook. Mpozi. Nange nno nina abakutumidde bangi naye bo babibuuzo. Ate ebibyo bingi. Era bambi simanyi oli mwetegefu baddamu buli kimu kye babuuzizza. Naye ekibuuzo kyali kikulemye. Jebili walo ekibuuzo ekizibu gwe omwana akube ekibuuzo. N'obagamba next. Nonyiga ekiddako. Okitegeera. Naye ng'olyota. Ndi bulungi. Bitambula bitya? Si bibi. Abaana bali batya? Gye bali balungi. Bonna balungi? Ya. Ate abakyala bali batya? Abakyala oba baani nze ndi byange. Ndako espesi wagireka nkalu tewali omuntu. Abantu ba stressinga nnyo maani. Ki ekisinga ku stressinga ku bakyala? What? Relationship zinyangu. Era abavubuka bali omusoke mukole ssente. Babo bagambe kubanga nze mbadde ndowooza of course. Engeri yantu gye bakuwadde ku baana. Definitely biba I think it's easy. Kyangu nnyo omukazi osubmitinga ng'olina ssente. Bagamba relationship ewooma ssente ziwera. So oba oli muvubuka ng'oleyo tunaazikola. Soba okole. Oba kiba kyetagisa nga omukyala alina ssente then naawe ng'olina ssente. Kyandibadde kitya? Oyina okusooka okola ng'omusajja. Obe munaakako. Kubanga obaamu ne ssente submission y'omukazi eba big. Oyugiza respect. Nga boss. Baga balavu ya ssente enyuma. Brian ali fine tayina buzibu. Ali ku ssomero. Right now. Yep. Ali mudde. Ali mudde. Brian asobola mutwa mu boarding. Lwaki? Kikyali kibujjo. Akyali muto. Ate akyalina emirimu mingi egy'okukola kati wabeera mu boarding nga batajja gikola. Mirimu ki emingi gy'alina okukola? Ambassador oyo gw'olaba. Ayanzirabye endorsement by the way mwebale nnyo mwebale ddala. That is a good arrangement gye mumuwadde. Though there is a video gye nalaba k'emabega kaawo era actually ka nkikubuliza ddala wano ng'akaaba. Ngagamba mbu many people looking at me, everyone is looking at me. Bimanyi okumustressinga. How does it feel eri gwe omuzadde mutino omwana wo ng'akaaba nga buli muntu amuyita kamusaka amaaso? Bafaanyi oluusi abamu tebamanyi bwe balina kikomya. Tubeere eyo nga otuta omwana wo out ate kati nga yayagala bemwe ku bifaananyi. Kigira olufaani yansanga mu ddwaliro n'omwana wange mulwadde ayo kyokka nsaba selfie. Can you imagine? Kati ati no. Like mwe yo time siso ateka mwana wange wansi ate nkuma self. Kalari ajja genda agambe oyo gayira gana musa. So mumanye time entufu mwino ku approaching ira aba public figures obasa bifananye. Sometimes bafani tebamanyi budde butufu balina saba bifananye. Yes. Eri abazadde bangi abalina abaana era abali mu age eyo naye nga bandiyagadde okubayingiza mu limelight oba batandika okubako bye bakola bali mu bulango bali mu modeling n'ebirala ebifaananako bwe bityo. What advice would you really give them? Should they go ahead to do what you've done with your child or basobola ki olinda mu kyandibadde kitya? Kirungi naye kiyina okuba nga kiri controlled. Olina okuba ng'omanya engeri gy'ogenda okukifuga in that omwana ayina okuba watuuka age w'amanyira nti ndi wakabi abantu bammanyi fame is not easy eyina engeri gy'eyingira omuntu mutwe n'emugjako so olina okuba ng'osobola okukimonitaringa ng'ogenda kukuumira omwana mu buto bwe. Don't let the fame rob the childhood y'omwana egimubbeko. So so in most cases we control everything for Briella. I know when you touch my inch inch abantu bamumanyi ya just tabira bibi. Yeah. Okay, kati bambulize ka bakulaba kwaka kati wedda bakulinde la lutandike bibozo bisoye. Abali ku kiri kitya ku BBS telefina. Banange nimusanyufu nnyo okubaako wano ku program eno. N'omukyalo omulungi ennyo Diana n'abataazi. Amina. Bruno K. Wetunuliramu ennyimba zoze oyimba emabega kaawo. Because you have a new song, right? Yeah. Zoyimba ennyimba.